Abooluganda lw'omugenzi Joseph Bekhanila bataddewo missa okusabira omwoyo gw'omugenzi. Etandise ku ssaawa nnya ng'ekulembeddwa omusumba w'Embalala Bishop Paul Bachenga ng'ayambibwako omusumba w'e Hoima eyawummula Bishop Edward Bahalagate ne bakabona abalala. Bachenga bwabadde ayigiriza mu lulimi olufuutifuuti asabye abantu okujjukiranga abo bonna abakoze ebirungi. He gave us his place, Avemar, where the Banyambarara could meet and celebrate the Eucharist free of charge. Adding value to these people, using the things God has given him to add value to them. Omugenyi omukulu ku mukolo guno mukyala w'omukulembeze w'eggwanga Janet Museveni nga bw'abadde ayogerako eri abantu bano asiimye ennyo abooluganda lw'omugenzi okuteekawo okumusabira wamu n'okujjukira ebirungi Bekhanila bye yakolera eggwanga. It is an opportunity to come here to celebrate his life and to remember him and stand with his family. But in being here, I think we all need to take this opportunity to learn something. Ye namwandu Gudra Bekhanila ebirungi babe yakola mu ggwanga abiyizaamu oluyimba lwayimbidde abantu. Bekhanila ye yasooka okuzimba edduuka eddene mu Kampala erya Avemar n'ateekako ne Kereziya ku luguudo lwa Luumu. Ye yazimba ne wooteri ey'amaanyi nga kati yafulibwa St. Joseph International University ebwebajja. Bekhanila yafa nga 15 omwezi ogwokubiri mwaka gwa 2010. Kurabukedde TV, nze Josephine Nakaunde ne Lydia Nabaziwa. Happiness, double, double. It's double, double. It's double.